Banange, mwe mukoze show. Nze mukoze kwa kuimba. Nemwe bali kunkolera show. Bana Uganda, mwe bali kunjagala mwana. Mbawanye chitibwa mbagala nnyo. Muswaza abalabe banga buli lunaku. Tuina omdanzo mgo bali kusubira okubera ko. Naye Rita tetumulabye ko tugezo kulira ati ate bize ubi akwatibwa. Kati kino kyo. Njagala nkiyiseewo. Banange mu ngeri ey'obweto waze. Muganda wange Roger Rubega ne mwenyeraze Specie Daina banange omuyaga ogugenda obbalumba bwe guli balumba kujjako akasolya mugendeze obusungu n'empisa ezitali za buntu olwalero ebadde show yange waliwo omwana yagaana obbakolera ku show yammwe ewedde yali ennungi ennyo bwe yavaayo ne mufunamu obukuubagano obutono obw'ebigambo mukutte omwana wa buwala mumutuusizzaako amaanyi mumukutte okukakasa mbu muli baakabi okwata omuntu oba toli wakabi wabula oba olina omutima gw'ekirogologo omutima otegeera omutima omubi bamuwambye buwambi bamukwese olunaku lwa show yange ng'ate Rita y'omu ku babadde bakulembera kayogulafe wa show zaffe bwe balabye mbu leero show yaffe Roger lwaki olekerawo Roger lekerawo obutanjagaliza bro lwaki olina omutima ogw'obutayagaliza musajja gwe bro abansa basajja mmwe tubeesonyiwa nera ne mumala ne mutulumba ate nga temusobola radio yabagamba temuli sobola temujja kusobola temuli sobola nga ko mbabulira nina abantu nina amalobozi g'abantu nina list y'abantu ngoli agamba Roger bulijja ngamba sikuba music wo ba presenter abantu nenga nze nabireka kubanga tosobola kulwanisa muntu Katonda gwe yakola ki Roger jokera muje nakojja otegereta pali nataka kubula mubo todda muko nwanisa todda bro try is obala ga one love banga lyo na never you want to destroy me nganze nabajjaje nabajjane baleta mu music tosobola kwatya mwana wano no mubuza police zoneza wano no mutwala kitegeza wali wenguzi enguzi nyingi we burn you enguzi tujo chomuliro nze mpisa za Roger nayagala omuntu atali ku side yange aveeyo ko yabyogere nga nabaleka gravity n'avaayo si ye yekka abantu bangi bavuddeyo mwanyiraza Spice jokiriza basajja bokukozesa nsobi iwe be a beautiful baby tukwagala nyina mizwa tumwagala gwe tukimanyi si gwakola obuzibu naye abantu abakuliraanye baagala okubinsana naffe nga bakozesa gwe mwanyiraza wegendereza abantu abo.